bakole fujjo mu lujjudde teri abagambako. Waliwo polisi akadiidde mulimu agutegere mwe abavubuka mbadde kimanywa enyizo basiba. Ogambye eki muzeeyi? Ogambye ani era ogambye eki ne bamukuba eccupa? Omuserikale kimenya mateeka. Mu nsi negenda maaso n'okwongera abavubuka obutamanya mateeka ge gatambula, omuvubuka akoze ekisobyo. Ne basembera olw'okuba ngi. Kyekigenda maaso, abaleya ne bajja. Ne basako kadi eziraga nti b'ofiisa. Gwe okanyuza eccupa nkulabye. Kituufu, bambega ate mu nsi omusirikale ateyambadde yunifoomu n'abayaye bamutya. Nyinyote kati otomanya bameka basigadde bali. Unavuta sigara hapo, unafanya fuji hapa, genda okola mulimu n'omusokoto guli. Nanyo mvubuka yakayaka, toa viatu, toa viatu. Laba omusirikale aludde mu kintu muzeeyi yayagala kinnyuka kulanka eyo kopolo ade bamusse. Omanya abayaye bamanya amateeka amanyi egiwunye. Amuka amuka bane ifule bina amateeka. Donnie ni mupia dako emabega rudi nyuma. Hii hapana tosha. Andabo yongeza mara moja eje yongera yo murundi gumu nali nyamuchupa ze yasiza. Abantu batali ko kunonya demokrasi. Omanya abantu nga banonya demokrasi ya olowooza ali abo bakoledde fujjo? Eyo si demokrasi, bapolisi mme bweza temumanyire ono musirikale mupya. Ne bajjayo gavumenti ne batunuza mu bbanga. Awo abayaye bategeera waawo awo bategeerawo bategeera tanali kuba ne bamanya ndi otekuliti ya nanka era tebeekyangirawo. Kati akulira abakozi b'effujjo n'avaayo. Wang Pao Samohang yakulira oguza abaana enjaga era ye munyiriza ye abaana abandi abala ne batabuika emitwe ne batabuka emitwe. Kati polisi kyalina okuyimiriza eccupa bwe bayereesa olutalo yazze na ccupa era nga bayeye ku street gwe bawuliriramu. Oyagala kukolawo sho wano? Enkya nze gw'ofaafaagana naye fatiso. Kirungi kinoonya naye we nnaakukolako. Yakulira fujjo ku street n'aduumira ne bagoberera. Oba muli kakiiko akalongoosa ekibuga akagaana okukuba amacupa ku ttaka kati akulira alaze. Bw'otyo bw'okola ssebo ndi bw'atyo bw'akola ssebo. Okay.